Okay, mbagara nyoba nyabu ni baso mbale kubanga mpagira itisio by Peter 51 nzente na titubelenga tuwa yawa ya mu nensonga ya fenate holu na kuruwarero ensonga ji ya customer care tugenda kuata kunsonga ya mwebe wanonga kujukiza swahili rusani ya enakuzomwezi zigenda kubela vili musambu weekend nungenda kubela one swahili rusani ya bepo ne makangazi chikeni mpola mpola maridadi sana tutandise wetu tiba nagi buli muntu asobya buli muntu akole ensobi na ye waliwo ebintu byesa agruinga nabyo ebintu byokunvuma ng'omwana omuto ebintu byokunnangira ebintu byokummanyira nze ng'omuntu sibyagala tutandike okubanga tu asking ebintu byetusobola naffe okuddiza abantu tali kintu kinyiizanga kubanga oyagala obuyinza oyagala obuvunaanyizibwa n'ebintu ebisinga awo naye ng'ate gwe tosobola kubigaba onfuna bulungi saawa eno omwami akaabira ekitiibwa naye ate ye tasobola kiwa mukazi tujja kutegeera business entuufu yaani kubanga okusinziira ku bubonero omwami ono kiyuni kyobe agezaako tuprovinga nti yakolera omukazi business kituufu naye alabika yagimukoleranga komera kyobe yandiba okubanga yakolera omukazi business kituufu naye alabika yagimukoleranga komera munnange kubanga amutereko omwo anti baleme kubanga bamulaba olw'ensonga yabatu beautiful ekyokubiri okunenya ku muntu kirungi naye omunenyeza mu perspective ki eyo nayo nsonga abantu abasinga bagende banenya abantu bannange ebintu si birungi igwe okunenya omuntu ng'omanyi onenya mukulu munno okunenya mukazi wo okumuddamu ebigambo wabula yenna yenna yagambye kyoba okubanga ayogera oluzungu wakoze kyamaanyi nnyo okutwonoonera mukulu kyobe lwaki ebikolwa bya kyobe si bye biri awo ebiri perfect biri imperfectizimu kiba kitegeeza mwebale kutwonoonera kyobe ebintu by'oluzungu kyobe byesonyiwe beera ng'okola ebyo by'oteekeddwa okola okuvuma mukazi we mu public was it necessary mbu kabeji amuyisamu n'amuyite bogas kabeji mboga obutuufu ndabidde eddala nga kyobe alabika alikawo akatuli ku mwoyo bakomyewe waka wano wanyumidde nnyo to an extent of roughing to my sorrowful nange ng'omuntu nasese bye mbadde siteekeddwa kuseka ebyekyana ekito bitya tuli basajja fenna tukoowa bannanga abasajja kano kammwe muyige okuyamba ba boy child at least katumba mukoye yitire waswahili rusaniya omugambe so mpakingire rusaniya lwange ne mukyala wange muddakiika ate kati gwali mu kibuga tukola ne delivery kati wulira empaka akamansa nnaku n'enkali bikute wansi ne waggulo eri abafumbo bano kyani kya mwami kyani kya mukyala wano tutandise okubanga tulaba ani atowa oda kati nno wandiba okubanga osabiriza wandiba okubanga osabirira wandiba okubanga ogamba naye waliwo decision eziba tough to make oba hard naye nga olusi oba oteekeddwa okugikola for your own safety for your own good for your own mechanism ng'enda njiga oluzungu omukulu kyobe agambye nakyala ogeza n'okwate kubo nova wano bwolikwata n'ogenda gwe buli kibutseega leitojja genda kyobe yafuna omuntu gw'atasobola kuhandolinga oyo bamuyita kyobe omuntu gw'alina atasobola kubanga amukwasaganya omuntu mulungi ekisusse bannange nammwe abakazi muli bikemo omukazi agamba bbaawe ŋŋenda kukwata ekkubo ŋŋende for the first time siyombangako sikutenguwa naye leero ŋŋenda kukwata ekkubo mbeere nga ŋŋenda ndabe omwami wange musenga wange bavuddewo bubi nnyo ebigambo tebibadde birungi era bibadde tebyomanya nakabululu naye nga omugambo gwo gususse obungi era wano tunoonyaako ani gw'oba weesiga bw'obeera gwe buli muntu alina omuntu gw'aba ayagala okwesiga naye oluusi abantu bo ng'abantu batumalamu amaanyi bannaye tumenya obwesigwa bw'abantu kyova olabayo bayibuli kugamba wendenye buli dakiika buli sekendi olw'ensonga oyinza okubonyiziza omukazi oyo nga tomanyi we twagalira
chobe yenga chobe chobe kiyuni chobe osobola mongera ke linya lya kiyuni msa mukuru ne msa ataina magezi msali ne mbazuru msali ne mputu oyo yena babera bamuyita chobero kukakana nakagundi akute kubo na kwatensa one yemanyula nagenda bino byonna byalese chobe ngembera gitunulira ngatagira ba bino byonna chobe yakubidde mame simu nyoko we najamu nazeke naku wabula ate natide mama bwe yatuse ebigambo byayugedde mama ebigambo byabuliridde mutabani we ekyaddala mama situganye mwena mubabakadde baffe mwena muli ba mama baffe naye mama ekintu kyokuba mama ogaramiza otya mukulu munno mama eyo yali bisera byamwe guno omulembe mama toyinza kuba mwana wabandi mukuru munonga akube ndiga olaba ne mbuzi kyobe yenyini yatugambye mbwe mbuzi ogitwala kutaleka ababe ebera eyogera lusoga atenga bwe wali akati kitegeeza okwata mukuru munno omugaramize omuyise kuwembuya is not a solution. I think sometimes decisions zimataringa munkola eyali lesson sipu banange don't just make a decision while thinking of yourself alone. Think of myself too. Naye ngaza waize ebintu ebimu orochiba tekitambu de maridadi sana wali uona uona it's over ipita 5-1 ye mama gamba mkazo yetaga kuata no msate migo asoburo kubanga atuza ni yano yosenga yetaga kuata no senga achugo kuba olisengo mkara tugu mkazi ebyo nabi tuwa vya kuiga na kweteleza it's over ipita 5-1 zemba dentu demu ate tusinka na kusawa zigenda kubiri munga nkulete de evis singa kawo akume atakumira mpera tulinde chobe amagezi ga mama gana kuogesa oba chobe atugamba agenda kusato omukazi emigo naye chobe mama yandibo kuba kuwavya subscribing alenga commenting atusinkane bila bulungi weraba.